wavudde n'ogamba nti mu Uganda temuli mu ba political prisoners. Era n'otukakasa nti abaana bonna baasiba olw'ebyobufuzi, emisango gye babavunaana baagizza. Oluvannyuma lw'abaana abasatu abaateereddwa okubawaliriza n'obbakaka bakkirize emisango gye batazza, ne bakikola olw'okuva mu bulumi n'okutulugunyizibwa okungi kwe babaddemu. Kubanga omu ku be mwatadde gwayita Ssanya babadde nga bamukuba buli babaleeta mu kkooti mu maaso ga kamera, ng'ekimu ku byaki kuvaayo okugamba nti bannange tetuzzanga musango gwonna batufuna na kuwagira Kyagulanyi. Ekyo kibadde nga kimukubya, ne bamuwola ne ku madala ga kkooti nga kamera ziraba. Era nga tusigala twebuuza nti olaba bino babimukola mu kamera, biki bye bamukola ewatali kamera? Era tekyatwewuunyisizza nnyo okulaba nti y'omu mu baasoose okukkiriza emisango egyo nti yagizza nga tagizzangako. Ebibonerezo byabaddeko n'okutulugunyizibwa bibadde bingi okusinziira ku bibadde bimukolebwa mu kamera nga tulaba. Oba okitegeera? Bwe kiba nga ddala okakasa nti kituufu nti abaana abo emisango baagizza, omuli watugambye nti omuli basanga n'amasasi, babasanga n'amasasi, babasanga n'ebbomu enjingirire, simanyi baayokya poliisi, simanyi baakola ki, baayokya poliisi, simanyi n'ebirala nga bwabyogedde. Ate ng'emabagako eri watugamba nti naawe gw'omu ku be baali baalagiddeko okukola bbomu enjingirire, kitegeeza nti naawe eyakulagira okukola bbomu ezo enjingirire omumanyi. Lwaki temumuwaayo eri poliisi? Kubanga muntu wa bulabe eri eggwanga lyaffe, okuba nti asobola okutendeka abantu obutujju n'abatendeka okukola bbomu enjingirire. Boba nga babasanze n'amasasi gabo watugambye ne bakkiriza nti kituufu baagalina babasanga nago, nga Kyagulanyi yagabawa, lwaki temukwata Kyagulanyi sentamu ne mumuvuna n'okubeera n'amasasi nga si musirikale? Lwaki temukikola? Olw'okuba nti mukimanyi nti si kituufu. Kubanga tosobola kulimba mutima gwo era tosobola kulimba Katonda. Ekituufu mukimanyi nti byonna ebyayogeddwa mu kamera mu kkooti bulimba. Yesu lwaki temusobola kukwata oli kubimuvunaana? Kubanga tebiriiyo, temubiinako bujulizi. Awo nno wekusabira muganda mwannyinaze nti obulimba obwo bwalikomye mu kkooti, n'otasigala ng'obusaasaanya ku ttivi ne ku zi rediyo. Olw'ensonga bambi abaana bali balaba ng'ozannyira mu bulumi bwabwe, okudaalira mu bulumi bwabwe. Bwe babeera awo ne bakulaba ku ttivi ng'obalumiriza nti kituufu emisango gye bavunaana baagizza, ng'ebya ddala bakimanyi tebagizzangako, era nga bakimanyi nti bakkiriza lwa kufoosingibwa, nga baagala kuwummula ku bibonerezo, naye nga balaba ggwe oli awo badala munnange bafuna obulumi bungi mu mutima. Abaana abakyali mu makomera bwe bawula message information gy'ogamba nti emisango gye bavunaanibwa baagizza nga tebagizzangako, wallahi bafuna obulumi bungi. Nkusaba munnange, lekera okuzannyira mu bulumi bw'abaana. Gwe ebyo by'oliko bya musaala, ebyabwe bibalimu bya ddala, ebyabwe bibalimu bya ddala. Wokitegeera? Gwe tubeerawo n'owerowooza nti abaana abo bakulabanga omuzira nti wabataasiza, nedda. Bo bamanyi lwaki baakikoze, tebaakikoze wakuba nti wabataasiza, baakikoze wakuwummula bulumi nabibonerezo byebabaddeko. Era tolowooza nti olw'okuba baayogedde nti Kyagulanyi yatutuma, nti ddala kituufu yabatuma, bakimanyi nti balimba tabatumangako. Era bakimanyi nti ebyo byombavuna nti babeerangako nabyo. Bakimanyi ekyabasiya kuwagira Kyagulanyi. Oyinza okudda gwe n'oyogera nga weewaana ng'omanyi mbu kati bakulabanga omuzira nti gwe abayambye n'obajja mu kkomera, nedda nnyabo. Musiga obukyali mitima gy'abantu mutajja kusobola kusitoopinga. Abaana abamu abajjako eddembe lyabwe ery'okuwagira omuntu gwe baagala ne mugufuula omusango gye bali okuwagira Kyagulanyi sentamu ne mubasiba. Ne mutakoma kubasiba, ne mubayisa mu bibonyebonyo n'okutulugunyizibwa okw'amaanyi ensi yonna kwe badde eraba. Temwakomya awo, mwabakkirizizza emisango gye batakolanga, obwonna bulumi. Temukomya awo, muli ku leediyo mwewala ne ku zi ttivi nti kituufu bakkiriza emisango baagizza ekitali kituufu. Munnange obukyayi obwo n'obwo obulumi tebugenda kuva mu mitima gyabwe. Mwe buyinza obutabakosa naye ate buyinza okukosa abaana bammwe. Oba okitegeera? Buyinza okukosa abaana bammwe. Ekisinga okunnuma kwe kuba nti abasajja bano abatufuga buli ekibalemerera baafuna baketi zaabwe mwe basesema ebibalemeredde nga be Baganda. Eyo ddiiro yasooka okugikwata yali Balaam Barugahara
olw'okuba nti munnaabwe baagimuggyako. Kubanga erimu obukyayi, erimu okukyayibwa. Ne baleeta mmwe ne bafuula ebidoli oba ebibaketi bwe basesema ebibalemeredde. Era bafunikidde ng'akoze ekyo Muganda. Gye buvuddeko, omulamuzi wa kkooti y'amagye Makindye yavaayo n'agamba nti ensonga lwaki bakyalemye okusalira abaana bano bakyakunganya obujulizi obumala okakasa misango kye emituufu gye bagenda obbaggulako. Kubanga omuntu yenna kasita omusalira omusango, kiba kirungi n'omanya nti omusango bwe guti agukkiriza tukusalidde ekibonerezo bwe kiti. Oba kituufu tubadde tulowooza nti waguzza, kizuuse nga togulina. Fuluma oddeyo lye butaala. Abaana bano ababadde mu kkooti z'amagye ab'ekibiina ki National Unity Platform, omulamuzi wa kkooti yavaayo n'agamba talaba nsonga lwaki abasalira, kubanga emisango egibavunaanibwa bakyakunganya bukunganya bujulizi. Y'ensonga lwaki bamaze ku alimanda emyaka ena, lwaki bamaze mu makomera emyaka ena nga tebatwalibwanga ku alimanda. Babaleeta ne babazzaayo, babaleeta ne babazzaayo, kitegeeza nti obujulizi tewali. Mukyala Fulufiga gye buvuddeko yavuddeyo n'obutambi ng'agamba nti abaana bali abali mu kkomera bakkiriza emisango gyabwe gibavunaanibwa era ne basaba kkooti ebakendereze ku kibonerezo kubanga babasibye ebbanga ddene. Kitegeeza nti emisango gye bakkiriza gibanga egikakasibwa nti kkooti yali egisala dda. Ate nga nkugambye nti kkooti yo yavaayo n'egamba tebalina tennafuna bujulizi ku misango egyo egiboogerwako. Kkooti yo tennaba kufuna bujulizi, abasibe bapondoose bakkiriza emisango baagikola. Kati buli munnayuganda yeebuuza nti ani alimbaani oba ani asiriwazaani. Bannakibiina kye NUP banyiikaavu ebitagambika, kyokka banna NRM basagambiza nti basikowalinze. Lwaki basagambiza? Nti bulijjo kye banoonya kwe kufuna we bakwata NUP ewaluma. Balage eggwanga nti NUP muwolereza nti abaana bamwe tubasibira bwereere, bo be twasiba bennyini bekkiririza nti balina emisango. NUP banyiikaavu olw'okukkirizisa abaana bano ku mpaka ku kifuba ne boogera bye batamanyiiko mutwe na magulu, wabula bambi abasibe nga bo tebasoose kulowooza ku biki bigenda kivaamu singa banaaba bayimbuddwa ne badda ebweru. Ensonga oweeri nti kakati okkiriza omusango nti oguwaguzza mu bulumi obw'ekitalo olw'okubadde bakutulugunya enkya n'eggulo, naye ng'obujulizi obuleseyo mu kkooti nti ggwe wennyini bivudde mu kamwa ko n'obutambi baabukutte, osayinza ne ku mpapula nti osayinza otegeera bulungi bye bakwogezza. Kitegeeza gw'obi okkiriza batere bakutte. Naye awo Museveni ne bw'asalawo nti kati omuntu eyali mu bikolwa eby'obuyeekera mu musibe obulamu bwe bwonna, oba tolina gw'ogenda kukubira nduulu kubanga wakkiriza. Obonaabonedde emyaka ena mu kkomera ng'obonaabonera bwemage. Mu kaseera akatono ddala n'opondooka n'ogamba nti abange, wadde muntulugunyizza nnyo kamale gakkiriza ekisango kyammwe, nze binveeko nzire ebweru, okakasa nti ebweru ogenda kubeerayo mirembe. Fulufiga ali mu kutembeeta nsonga ezo ku mativi ne radios ag'enjawulo ng'agamba nti NRM ewangudde NUP mu musango guno ogw'abasibe, bulijjo bwe balumiriza nti twabasibira bwereere. Abaana bano tamanyi nti abateyongera bateeka mbulumi n'obuzibu obutagambika, kubanga bo muli mutima gwabwe bakiwulira nti mutuufu twawaayiriza omusajja talina kye yali atutumye. Ekyamazima kino ekintu kirabwa n'omwana omuto nti emyaka ena nga kkooti enoonya obujulizi bugibuze, oluvannyuma lw'emyaka ena ng'omusibe bw'atwalibwa bwakomezebwawo ne tulaba nti ku myaka ena lwawulidde obulumi nti bumususeeko alyoka akkiriza emisango gy'atamanyinako. Kigambibwa nno nti wayinza n'okubawo ddiiru ezasayiningiddwa nti bwemukkiriza emisango gino waliwo akasente ke mugenda okwefunira. Kubateebereza Minisita Balamu, Minisita Mulamba yasooka okugutulamu ne gumuzitowako n'aguta. Guzze gutulibwamu abanene ab'enjawulo ne balemu okukkirizisa abaana abo. Weebuuze lwaki Fulufiga ye yasobodde okubakkirizisa? Fulufiga akola ng'ani mu gavumenti ya Mwai Museveni? Kuba yali presidential advisor n'agowa. Tulowooze nti ye w'amaanyi okusinga baminisita bagenze okwogereza abaana abo. Just ab'NUP bagamba nti bano bakikozesa bw'okozesa kwokesa kibiina, naye ate tebagenda kukyokesa kubanga ensi emaze okutegeera amazima g'abasajja n'abakazi bano emizannyo gye bazannya ku basibe abali mu makomera nga basibwa ku misango egy'ebyobufuzi.
Swachite musobola kwato oli kubimuvunana kubanga tebiriyo. Tembira ko mujulisi. Awono we kusabira muganda mwanyirazi. Ndi obulimbo bwali komye mu koti. Nonda sigalango obusasanya ku TV ne ku radio. Olwensonga bambi abaana bali balaba ng'ozannyira mu bulumi bwabwe okuddaalira mu bulumi bwabwe bwe babeerawo ne bakolaba ku TV ng'obalumiriza nti kituufu emisango gye bavunaana baagizza ng'ebyaddala bakimanyi tebagizzangako era nga bakimanyi nti bakkiriza lwa kufoosingibwa nga baagala kuwummula ku bibonerezo naye nga balaba ggwe olyawo badala munnange bafuna obulumi bungi mu mutima. Abaana abakyali mu makomera bwe bawula message information gy'ogamba nti emisango gy'obuvunaanyibwa baagizza nga tebagizzangako wallahi bafuna obulumi bungi. Nkusaba munnange lekera okuzannyira mu bulumi bw'abaana gwe ebyo by'oliko bya musaala ebyabwe bibalimu bya ddala ebyabwe bibalimu bya ddala wekitegeera.